Ebimotoka bino bisuka mu bisatu nga bikwatiddwa ekitongole ekiwooza ki URA. Kiteeberezebwa nti byetisse omuceere oguva mu ggwanga lya Pakistan wabula nga gupaakingiddwa ng'oguva e Tanzania. Emmotoka zino okukwatibwa kivudde kukuba nti URA yatongoza ekyuma ekikebera omutindo gw'omuceere oguyingizibwa mu ggwanga wabula nga kino kitanudde abasuubuzi abadde ku lugendo nga bakwatiddwa so nga kireesewo n'akalippagano ku nsalo e Mutukula. Essaawa eno batuleetedde ebyuma, ekyuma tetukimanyi. Teri musuubuzi bagenda kugamba nti ekyuma kirimu 95 ye supa. Bagenda kugamba nti kirimu 70 kya Pakistan. N'okiraba tetukiraba n'ekifo kiraba tetugenda kimanyaffe. Bagamba muno buli kikebera essaawa 2:00 ku mmotoka eziri wano kigenda kukebera olunaku emmotoka mmeka. Gavumenti etulumirweko ffe abantu b'owansi tuli mu kufiirwa. Kibadde kiraga lwatu nti abasubuzi bano si bamativu n'enkola y'ekyuma kino URA yatongoza nga batuuse n'okusaba ekyuma okugezesebwa nga bonna balaba okwawula ebika by'omuceere. Abamu balabiddwako nga batudde ne ku makubo okulaga obutali bumativu. Poliisi eyitiddwa bukubirire okwewala ekibadde kiyinza okuddirira ng'abasuubuzi batamye okukira ennumba. Kyetukanyizaako emmotoka zino eziri wano bali mu kiryalinga ekifo mu parking wali zigende zikole ki zipaakinge Mu August w'omwaka oguwedde Uganda yajja omusolo ku muceere oguyingizibwa mu ggwanga nga guva Tanzania era ng'okusinziira ku kitongole ki URA kino abasuubuzi bakikozesezza okwewala okusasula omusolo nga bapalapalanya okuyingiza omuceere oguteekeddwa okusasula omusolo mu bukyamu. Buli motoka bw'ebeera ng'omuceere nga guvudde bweru wa East Africa esasula miliyoni nga 85. Bw'ebeera ng'omuceere nga guvudde wano basasula withholding tax yekka wa 6% ze miliyoni nga 5 wakati w'ettaano n'omusanvu zebadde basasula bulijjo. Kati olengera nti ey'enjawulo okuva ku 85 n'osasula miliyoni 5 eggwanga libeera lifiiriddwa miliyoni nga 8. Eggwanga lya Tanzania lirimu ku mawanga agasinga okuyingiza omuceere mu Uganda. Ng'okusinziira ku biwandiiko mu mwaka gwa 2022 Uganda yasubula omuceere nga gubalirwamu obukadde 154 okuva mu ggwanga lino.